mukama. Emirimu nno najo gyakakwezingako gikwezingako. Omaliriza kuno okwata kuli tegiggwa giringa ng'emiwendule. Abange. Oba nsooke ntekeko ebijanjaalo ndyoke mpaate nsalesale muwogo oyo kubanga era muwogo bwenamuketa yo fana. Abeno wanji ani? Ninze mama basi. Nsale chokula mama. Kale mama. Eh. Nongo kusanga. Kale. Akatebe etulira wali. Tulira wali. Atoba nyangala kutula wansi. Akatebe wekali mama. Ye mama. Erade. Erade mama basi. Mm. Osuluti. Uruji mama basi. Osibyo tyeyo. Ila tena zisikumanyi, ati gumanyi, nguo uligwani uvudewa. Nze ndi mukwano gwa basi. Uli mukwano gwa basi? Anti mbade nebuza, ampita basi nga simumanyi. Nsa nsokulaba. Kale mama. Eh. Nango basa anga. Kale munange. Ye mama. Muna amaso gange tegakulaba angako. Mbade sikutegeera. Ye just mutabani woye ya kunyanjulira. Yali yakungamba era nze nga nkumanyirwa kuba mbadde sinaba kujjako wano. Akuba waliwo kale ebizibu ebyaguddewo. Waliwo obuzibu ki? Nkulaba wenna, toyambadde engatto, kiki? Anti mama basi, mama. Wanji. Kati ewaka nange olaba, nali mukwano gwa basi, kati netubeera nga tuli ba mikwano, kati lumu wa basi. Yogere ebintu ebitegeerekeke mu mwana nange ntegeere. Anti mama, kati nze gw'olaba ewaka bangobyeyo, mama angobye ne taata ne bangamba nzije ne wa basi kubanga era kati era yanfunisa olubuto. Hey, mama. Yanfunisa olubuto ate kati nembeera nga munoonya ku masimu ge nga tegaliiko nga mukubira takwata. Kati nenoonyako mikwano gye ne bangambu bo bamaze ebbanga nga tebakyamulaba mbu kuva bwe basembayo tulaba ffenna tebaddangamu mulaba kati simanyi. Abasi naye bannange ate ekyo teyakingamba alimba naye wano omanyi kati ennaku zino alina akali mukwano gwe alina omulimu gwe yamufunira kati bw'anajjawo obuzibu alumu dakiika 2-3 n'agenda agenda kuweza mwezi nga wano tabeerawo nnyo. Kati mama olowooza nyinza kumujja wakuba nze munoonyeza mbuze ate kati ne wakabango bye sikyalina wakubeera. Yabadde wakundeetera eddagala lya pule. Kati kasooke ntekayo bino nzije. Olowooza si yoyo? Kasooke ntekayo bino. Yoyo. Ninda topawo. Nzije kaka. Yoyo. Oh mama jeba. Kale mwana wange. Otukidde walungi. Yakunywa ko. Ate kiki? Eddagala lya pulesha. Ee, ya yerino webale nanno egulo nasuze bigere bintu yana bwe biwo muliro kati ojja kunywa ako ne bwale bage nakulete dala pansa nzo mukaza ine dagala tononyo ee kama sibuli bwe oliruda wanga kunonya nga sikula bwani akulagira dewa anti na masimu gona nge badenga kuba konga tegali mama yayagala chiwa ayagala chiwa no mugenyi wano bagoba wa bagenyi leka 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 nawe jawo lukali kali lwaki tawo omugenyi aze waka atemba ayagala wochi wano abangi. Anya mganda jowani. Omaso mubuza ako. Jebali. Leka nawe. Kali nawe jebali. Nzabasa. Niya niya mganda jowani. Chishicho ya galabani. Ateka chini. Katolo tani sokweka ngabiliza. Echitegezo mumanyi. Wachi weka ngabiliza. Echitegezo mumanyi. Namula baku. Niye. Era chobo mayanza buli joku. Nonya ngajagala kugama ndirubuto. Kwa lero bango bie wakato. Oli chichi. Kina wakugena ndirubuto luo. Kati gomukiza no mbuna lu. Kati aze osanze yakatuka anyinyonyola. Ye mama uli anajana kama yuto ngo mwaneza ngatura. Leka nawe banange abasi. Kakana ensongo zimanyi ate kati kabiliza. Sisi manyi. Echi chota manyi. Twate sako. Njo rufune. Abange. Wabula abasi wandi baje mwama. Abo ageno munono zanga tomanyi biyinza kuvamu. Ngatomanyi biyinza kuvamu.
Mwina kumala kutesa. Kati kasita watesa nukiri zangu manyechi inzo kufamu. Gwatari mwana muto. Katatolo papalachi. Kati agende nti. Ya ilagewa. Ewabu. Wanu ewabu. Mufuna na umuteka. Ewa. Ewabu eba mugobi. Atola baba mzala eba mugobi. Kati fapata mzala. Wama mwana ange. Ogenda kubela wana. Mama pekini na soboka. Hey. Abas. Pasola. Abasi. Ama mama. Wama. Oya basi ya mwenyini wa olubuto. Wama mama. Wee. Nje sigena. Sigena wako. Nji ofuwe kwa jewa. Nedba. Katito ngama wako. Nesimu na kuzirina. Ngawa liyo ni mbambu jereo genda. Atengo zikuata. Mbambu ogenda kumpa. Yembo zikuata. Mbambu ya najango ya nisa. Mbula karisti mwe mkuta. Toka pa ya kama zeze ka. Kati ya veda. Aka katika sata ze uo. Aze wano. Mze nendo mbambu. Elaze ino ufuna njizba wano. Nje sigena. Wama mama angeto ina jolaga. Toina jolaga agenda kubera wano ngenda mujanja banze ngenda mujanja taina jaraga go mazo kuzemisanga tujatese zeri siwa tujatese zawa tunatesa tutya mama nga masimu ngakuba kota gakwa amasimu toka kwata kubanga wato mwana wato mbuta jawaru ya mbuta jawaru mama dekera ukwani ukuba ngeti sasa sasa bana bana bayayi bana bayayi lwachi kagenze walala lwachi Ivan itali yeri waba Ivan ngasi jara ze na jawano lwacha ze wano Wama mama gwani ama nyago ama. Nanyonga fuma. Leka tudatese zeri. Leka kwa mwana. Leka kwa mwana. Wama jarango. Nanyonga zeri.